Kiwuse mukuyege ayandaza bwe balangira engangwa. Kale eddiba likaze ennyo muzikolonge ekyanika taba bwe kikubirwa enkuba ebweru nga nyini kyo tanajja. Bwe ntyo bwenzize magulu ga nkuba gajja na muyaga ate ag'entungo baagogerako nti nno gasigala mu ssibiro. Weewaawo bw'obanga onoolya omuddo gw'omulusambu to ku makungu omubootongo lyakuma mu mulyango oba okufuuka katongole kungu ng'omukopi asita ekisaakaate obeera weetungidde olubugo ku lubuto oba weeye amanda mu mbugo, kubanga bagamba nti yeerabe ebbiri tabuulirirwa ebimusaaliza byafiirwa. Yeerabe ebbiri tabuulirwa ebimusaaliza byafiirwa. Kakati okweraba ebbiri weerabira nti oba olyawo oyinza okulwalako. Nze munnabusiro sijja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi oba okwekenenkula ng'omubooge. Bagunoga kibbo gudda muganda. Nakuwanikira ekitabo Olulasanga endowooza okiraba bulungi. Dictionary y'olulimi Oluganda kiba kya mitwalo 10. Kinoonyeeko. Effumbekero ly'ebisoko nakyo nakikuwandiikira kya mitwalo 3. Kinoonyeeko. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi nakyo kinoonyeeko kya mitwalo 3. Nekuwandiikira ekitabo ekirala bakiyita Bassekabaka ab'ensi muwawa. Bassekabaka b'ensi muwawa. Olunaku olwaleero nkugambye ebitabo bino binoonyeeko ku 078 599 343. Eyo yokka gy'oba oyitako olabe engeri gy'oyinza okuba nga weefunira ebitabo bino. Kakati waliwo ebyafaayo bye njagadde okubannyonnyolako oba okubamanyisa. Bwe nayogera ku baami abatattibwa oba abatasimbwako ffumu, ate ne njagala okutegeeza nti waliwo bakabaka abaakola oba abaamenya emizizo egyo oba omuzizo ogwo oba akalombolombo ako, era nga Kabaka Kyabaggu yakwata Katikkiro we eyali ayitibwa Kabinuli n'amuteeka mu nvuba, ate oluvannyuma teyamutta wabula yamusumulula. Ate Ssekabaka Ssemakookiro yakwata Katikkiro we Kadduwamala yamulanga ogw'okweyazika olukwanzi ku mukyala we. Olukwanzi olwo baali baluyita Galuka, era yalujja ku mukyala we eyali ayitibwa Kikome. Era bw'atyo bwe yamala okumanya ebyo n'amukwata n'amuwa Abambowa oba Mumbowa yali ayitibwa Malijjo ne banne ne balyoka bamuteeka mu nvuba. Bwe yali nga atannaba kumusumulula yalwala obulwadde bambi obwa kawumpuli n'afa mangu ago. Era bwe yamala okufa omulambo gwe ne baguwa baganda be ab'envuma ne baziika, era n'ebintu bye byonna ne babimunyagako. Ate oluvannyuma baabiddiza baganda be nti ebintu bya muganda waabwe baabibawa. Kabaka n'agamba nti ebintu bya muganda wammwe biibyo tetunnamutta wabula afudde lumbe lulala, ayeefiiridde lumbe lwe. Kale Kabaka Ssuuna II era naye yatta Kaggo eyali ayitibwa Bulega mu ngeri ey'omukyama, era teyakikola mu lwatu, wabula era ye Kabaka Mukaabya Muteesa yakwata Kayiira eyali Katikkiro wa Kabaka Ssuuna II n'amusiba mu nvuba, kubanga Abambowa baamutwalako mu matambiro ag'enjawulo n'abasiba abalala ab'okutta, naye nga babonyaabonya mubonyeebonye, kuba omuzizo gwali nti oyo tasimbwako ffumu, era kuvaddanga tasimbwako ffumu, amakulu nti kuvaddanga tattibwa. Baamutwalanga n'ab'okutta bamubonyeebonye naye nga sikukola ki sikumutta, kubanga bakuuma akalombolombo kali akakulu ennyo ke twogeddeko etuze nga tubasomesa ak'obutasimbwako ffumu. Baamutambuza amatambiro mangi naye nga tattibwa. Kale oluvannyuma n'asumululwa n'aweebwa n'obwami obutonotono mwe yafiira, obwami obuyitibwa obwa Ssengooba, mu obwo mwe yafiira. Naye ensonga yakwasisa Kayiira, Kabaka Ssuuna bwe yamala okufa yagenda n'atoola omwana we Mukaabya ng'akyali mulenzi muto n'amuwa Obwakabaka. Kale Mukaabya bwe yamala okukula, abaami be abalala ne bamugamba nti kirungi ogobe Kayiira oyo owa Katikkiro, kubanga yaddira batabani be ne baganda be bonna n'abawa obwami. Kale nno oluvannyuma gw'oliyogera otya mu bantu nga ab'ekika ekimu be baami bokka mu Buganda, be baami abakulu? Kabaka Muteesa n'asunguwala. Bwe yawulira ebyo n'akwata Kayiira n'amutwala bamusibe mu nvuba. Yawulira kubuulirirwa okw'abantu abaamugamba n'abaami abakulu bye baamubuuliriranga n'abatwala. Naye tujja kuddamu tulabe, waliwo Katikkiro eyattibwa Kabaka, waliwo Katikkiro eyattibwa Kabaka era mbanyonyoye lwaki yamutta. Kale mubeere bulungi, tunnaddamu ne tuwuliziganya.